ngoyina okutuula kati awo twogera omaze okusoma ku Buganda Royal omaze okuva ewaka oba okyaliye wa muzeeyi okubeerayo kwange kwabeeranga on and off kubanga mukadde yalinga mukambwe mu bukambwe bwe nti toyina kyomunyonyole waka ng'okomyewo saawa emu ku ddiru ki ng'okomawo waka ku ddiru ate kati nga omuntu egy'emyaka oba otandise okulaba olinayo boyfriend bano mikwano gyo batambulako yuno so nga ate bwe nabeera kusesakosesako eno naye yamukaluubiza nansonga nalinga mu department ya bwe namala by the way natuuka ne bampromotinga ne banzigyayo mu soya ne bagamba abantu abasomyesomyeko nga siniyafo mwena mujje ne batuteeka mu marketing marketing nayo ne ngibeera mugudde nafu ne bampromotinga nga marketing nze supervisor waayo so kati awo nga tulina okutambula Uganda wide nga mutunda product nga tutunda but mostly ffe twalinga tupromotinga nti tutambula n'emotoka netuka ne parkinga neteekako ebyuma abantu ne bajja we sample them that was it nga tupromotinga netutambula eyo na Fort Portal Kabale Bundi Bujo yona nga tutambula so mukadde nagenda ng'akimanyira nti nsobola waliwo life y'omuwala okusula ebweru nga tasuze mu nju awo obulamu bwange bwokusula ebweru bwe bwatandikira ate nkuba ng'asobola okwebaka bulungi n'amanya nti akajaali jaali so kati wemaliriza okusoma nga nesesaka nayo ngisiibudde nali nga nsula ebweru n'ekitamukalubi nekimunyiga naye nga si kyekiri nga bwe kyalinga kuba mu kusooka twa crushinganga agamba kati wasu kati toliiwo olina okugenda ku ssomero tewagenze nze natuukako nalinnyako bbaasi okuva embalala paka wano kuba nalina pepe enkeera ate ne ssente enzaagala five hours nga nina olwo pepe enkeera ku ssomero obudde buweddeyo ne graduation enaatera otuuka olwo nno nga eyo nariteeke gye nziruka okukola kubanga namisinganga pepe ezimu olw'ensonga y'obudde nga nina onoonya ssente nina onoonya tution ebyo byonna nga binkwata naye ngaera bw'omanyi obulamu oyiiya sisaa kunyumiza muntu buli kimu abaana bala tuyitamu bingi tukola bingi bulamu bungi bwe tuyitamu obutunyigiriza naye tetusobola kuddayo kunyonyola bazadde baffe kubanga oba wave waka mulimu abamu abakazi abo be bayitamu naye nga twasaba binyonyola sofa mu byonna mu bulamu bwe wayitamu olinawo watuka time n'oyagala okugiving up okuwanika ogambe nomanzireyo ewaka ekyo kyo kyantuukako emirundi mingi nga njagala okudda ewaka naye nga ngamba mukadde ngenda tandikirawo munyonyola nti kati nkomyewo ewaka bweyejjawo wadde nti twasigala nga twogera bulungi nnyo kubanga tasakyawa mwana olw'okuba ng'avudde ewaka naye nga ngamba ngenda kulabibwa nga feliya awo kati nze nga natuuka nga buli bizinesi gye bampa nkigezaako natundanga ebintu online nga ne bwaŋŋamba nti twagala yingini ya motoka njiyiriba mu kibuga kubanga nze buli ekyali kinsala maaso nti kivaamu ssente nga nkikola nze saagaana ku mulimu gwonna ng'era twabeeranga bwe nali nvuddeyo okusesako ne ŋŋenda we nali nfunye omulimu omulala naye because of covid ebintu ne byonooneka ewaka navaayo sikyasobola kuddayo tutudde ewaka but good enough mu kusookera ddala period yasooka kampani eyo yali etuwaayo kasente nga tusobola okukolera ewaka nesigala ng'etusasula kubanga applications nga tuloginga in nga tusobola okukola emirimu egimu online omuntu ajja kukubuuza ebiseera ebisinga abaana ab'obuwala ffenna ebizibu ebitulumba byebimu era ne solution zirayika ziri kkubo lyerimu oba olina obuzibu bwa ssente solution yakukola sente of neki ssente naye ate abawala balina ekirabika nga solution wadde nga si solution mwe boonoonekera gw'oyitawo otya n'osigala nga osobola okusigala ng'onyumya olutabaalo naye nga tolina biwundu mwami simons ekisookera ddala dignity yange kintu kyamaanyi nnyo gyendi n'ekyokubiri era nakyo nja kitunuza ku saidi ya mukadde natyanga nnyo omuswaza nga neewala nnyo okukola ekintu kyonna ekinayonona ekifaananyi kyange ate nga nkimanyi kiba kijja mutuukako nga so mu byonna nina kutetenkanya bulamu nze nga nze
kukola buli mulimu gunsala maaso naye nga sikoze eki situdde kuba nabeeranga mu nju bwenti nga mu biseera bya COVID nga sirina kyenkola sirina ssente naye nga ngamba kyonna kye kiba sijja kumukubira musaba kye ssente ate singa nina muganda wange omuto ono gwosanze ku dduuka nga ate simukubira ne mugamba Steve mperezaayo emitwalo ebiri embeera egaanye nampeerezaayo emitwalo ebiri negintwaza twazaako bwentyo. But fortunately, obya COVID obya wange ebiterera nengena nensaba omulimu ku KBS. KBS by then yali ogulawo. What gave you the courage? Waso machi kuiko kanguni? Kati, nasoma business management, but wenabeeranga ku SACCO, engaged in nze nali nkuliranga marketing, nga nzaa inogenanga ku radios, mbere nga njogerera products zaffe. So kati ne mbeera nga ninamu ekyo nti nga nze mpulira confident nti kola ki mbisobola. Nengena ku TV no nga nsaba mulimu gwa presenter. Bwe natuuka ne bangamba KBS for now tenabatuuka kugaba mirimu gy'aba presenters but osobola okugira ng'obeera mu marketing nga bwe tulabe kukola nga bw'obeerawo tomanya. Nengamba obulango bwa TV ntandikidde wa nga nabwo ndaba sina we nkola ki marketing kitegeeza nnoonyeza TV business nnoonyeza TV business gy'onoonyeza yakatandika abantu tebagimanyi nesooka nebinsobera awo nebinsobera batene we nengamba kantu bulewo tomanya but good enough nti nze ngawo manyi nze oba negezi wazo oba nefula mugezigezi nze ne mbeera mugezigezi netetenkanya nendaba nti nsigalawo. So by then by the window was nawo we nayingirira aromatic bwa wonna nali nonya kyakkola nenyingira aromatic good enough nawo ne bampisaawo nga tunagenda ku ngeri gy'oyingiramu aromatic kati wano ku KBS kitunza atunda woba totunda toba kitunzi kyeki kukonfaminga client kigwosooka naye era omufuna otya kati kila nti gwe nasooka naye ndoza yali wa recruitment batugamba tukubire aba recruitment companies zonna eziri mu Uganda tuzikubire tuzisabe emirimu good enough nefuna yali client omu awe natandikira bwe nabeera naye nemberawo nga ngenda ko wano ngenda ko wali nefuna client batera okutawanya TV yo ekole etya bikoze bitya nga kasa ndi nafunamu bikoze bitya okujjako omuntu sendo zimukizisa okutanga olanga ne company ekyo kyekisinga obuzibu but lucky enough nti TV eyo yakwatayo mangu mbantu so kati nga companies ezimu ziyina audience yaye girina mostly abantu abatuula ewaka be bantu recruitment beyeetaaga so kati yakwatayo mangu so nga abantu kibayamba okukola ki okubeera nga bajeesiga so wadde nga mba tukalubiza nga mugamba musooke mutuwe sample obulango bw'obwerere TV yakatani bakama abamu babikkiriza byebyo ebyo yabiganirawo yo nga TV yabiganirawo okuleka nga musayininze memorandum MOU nti ogenda kusasula this amount after the free advertisement nga tabikkiriza but luck enough nembeerawo after some time ne bantuuliza ddalaawo nembeera nga sivaawo paka we nafuuka nga ndi mukozi waawo up to now so wembera ku KBS awo mubamu ba client abajira mwe mwajira client owa beddings client oyo bwajja business nti chovola ba mbiona bye natetenkanya nti a business finally je nagamba let me settle with that nansomera mu awo beddings bichi nansomera mu bichi katukwa tulaba eyandi agadwali abana abali eyo ayagala funa akasente kanonya watandikira options za business azirowozaako biki byakusomera maybe tugabaneko naye tulabe alabe oba kisobola mukolera ekyasookera ddala gali amagoba sijanga tufuna kinene naye kati bwakubuulira product n'agamba nti eno jajijako emitwalo ena eno jajijako emitwalo esatu eno jajijako emitwalo ebiri so neŋŋamba nezo business gye ziri size zijijo okujjako nusu bisatu nusu bitaano ate nga nentunula mbulamu bwa bulijjo amafamily ever getandikawo buli muntu akulaakulamu olumala bw'aba atandika obulamu ebintu byenina wano byaba yeetaaga mu nju ye
omuntu bulikadde abayagala okukyusa endabika y'enjuyi ebintu bye nina wano byajjokola ki byajjokwetaaga abantu bagala nnyo obeera comfortable ng'atuse mbuliri so ebintu bye nina wano byajjokola ki okwetaaga so kino eringa daily meal eh? Nti eva abantu bajja kwetaaga abantu eva batandikawo obulamu so bwe yabimbuliramu ebyo ne ngamba kanonye sente olwo kati nga akubalidde mu figa ya budget ya sendi nga mmeka yampa budget yali ya millions zaali mukaaga na ngamba we kuba kutandika oja tandika ne million mukaaga but still nali nfunye muko ku busente ngatera nchayingiza songa nsobola okusavinga mpola so million mukaaga nga akulaga ndo osobola okuba ne mifaliso osobola okuba ne bed cover osobola okubako na amasuka byonna nga tiso inakyo olinako nga nsoka tristi ninakye ninako naye ngezo tobaliddeko interiors then rent ngebitobaliddeko kubanga beddings abawa bbeeyi muko bwoba oyagala kusobola kitu kiri ku mutindo sio ebintu byo million omukaaga tebiba bingi nnyo nyinza okoka nga bijjuza akantu nga bwe kati kakati ninyo bikajuza so bwe yakinsomeramu nindabanga deal wekola kubawo by then nalinguze ekola line za mobile money nibangamba obufere bungi nnyo ezo nazo neziteeka eri ne nunda kembizi ezo nazo zona nezigwawo so business nyingi nyawo zinagezanga ko kutesenkanya but nezigana ne nga mpulira I need to invest my money somewhere amanyi ewa abantu gamba nti omulimu ngaokozesebwa kukozesebwa togutwala ngogugo anything can happen anytime era tobanga ku mulimu eyo ngolowooza nti wakikuba wakimala and you start treating people badly because you are in the higher position life can change no westanga ngate bintu biri upside down ngate oli bwe wayisa obubi ngate sawa ono yalina okuyamba so ninotetenkanya mu ngeri yonna ndabe nti mbeerayo ne ka side business kange so after some time nesoka nangamba naye okutegera business eno wandi zengeri gy'osobola okutuusa ku bantu products zino nga tonnakola dduuka nga bw'obiyiga nga nga tonnakola dduuka wantandisa okubanga okola otunda yani badde online ng'okola delivery bwe kityo eba online so netandika ne online nentuuka ekiseera nenfuna waawo ka space ewo wennyini nga suubuza ebintu nembiteekaawo nensigala nga nkola ki nga mbitunza abantu so nembeera awo era ba client abamu baidhe bamanyi ndi abamu tebanamanya kifo kipya kino abamu bamanyi kyakolera mu town so kitegeeza kino kitulaba kale saa zino oludde ng'okikola siri mupya mu kyo ndudde nga nkikola era abamu bamanyi nkyali mu town era abamu ngezaako bugeza okubategeeza nti mu town navaayo kati ndi wano kasubi kubanga abasinga nali ngambagamba mujje mu town bagenda wali ewoli nga bagenda wali ewoli nga nze stock wange nga abantu tebatera bana mitima egyo okusharinga ne wa sharinga kifo ayinza batashora sharinga abantu be nina okuba kusharinga kifo nga tebatera kukola kintu ekyo nange omwami oli mambi mukama amuwa ekisa amwongere n'emikisa omwami oyo yali wa kisa gyendi muwe mention omwami oyo Dr. Keji Beddings I think abantu abasinga bamuwulira abantu ab'emitima emirungi katonda nda ino sigalanga abantu abasinga kati bamumanyi ne ku KBS bamuulira nnyo bamwita Dr. Keji Beddings yali wa kisajendi atenga nange nali wa mazima gyali kubanga nti nga buli kasente ke buli wentunda nga nino kamodiza nga buli wentunda nino kamodiza ayozesanga na mu bibye olumu ng'olumu era bibye byennyini ate benjozesa nenkiddusayo ye ne muwa naye nga mekinga shuwa nti akasente ke okakola ki nkamuwera mbudde n'abeera nga tammanja so yali ensonga enkulu obwesi omuntu wabeera ng'oli mwesigwa obulamu buno tebukaluubirira abantu baba bakubanga wamangu okutrustinga to the extent that nti ne bwe ngendeyo ne muganda njagala ebintu bya miliyoni 5 tasaagaana kubimpa nti siina cash never so kitegeeza wano wafunanga product n'omanya nti nno nina bed cover nina kino gwe kati olungo marketing la ku social media kwa ku social media okusingira ddala yali WhatsApp yange gye nasooka nayo nentuuka nenzigula Facebook page dira kuba nti eyo ensonga lwaba obudde biki nga social media zaza nkalubizanga mu naye nasooka ne WhatsApp nemala nengira ne FB then TikTok then Instagram kona naye nga nfunirako ba clients mufuna ba clients abaddala by the way njagala nnyo okwebaza abantu abalabi ba movie zaffe nti abantu abo bampagidde from day one
era babadenga bampagiranga mulimu n'abantu abatali wano nga bagamba tujja koma okuva oba emirimu egyo gye bakola abroad naye abantu bakomawo bambi ne bampagira bambi mbeebaza nnyo mwenna mbeebaza abantu abampagira abawagizi ba romantic mumpagidde nnyo simanyi naki kyenyeza bawa ne ndowooza kyenyeza bawa ndowooza bongera bawa birungi bazanyira bulungi so kakati basically nga tuemphasizinga ku business eno kakati omuntu ayagala okujja mulagiso komulagire ndowooza tumukolere naddala wano omuntu ayagala okujja okumpagira bwatuuka ku bitala by'e Kasubi ekikuba ekidda Makerere Chikoni Road abasinga abakimanyi nga oli ku bitala kwennyini oba osobola olengera ekipande waggulu ku Princess Complex kati bwotuuka ku bitala todda Nansana toyambuka ku Masiro todda Jova Kirira bukirira togenda Kawala todda Nansana toyambuka Kirira bukirira kirira bukirizi ekizimbe ekisookera ddala awo Princess Complex n'ekipande ojja kuba okirengera waggulu Rosemail Beddings oba bw'oba oyingidde munda oba ojja kulaba ekipande ekinene Rosemail Beddings room F8 ojja kubanga osangawo products zangawo zonna buli kimu ne bw'okyukawo nga waliwo ky'oyagalanga tokirinaawo tekirinaawo tetuyinza gaana kukikufunira ya kumanga bwe nagambye tukolagana n'edduuka eddala mu tawuni eribeera nga lituwa buli kimu ekiba kitaliwo so now amidistinga wakayingira KBS ate oyingira Aromatic bikwataganira wa n'ebyokwagala okugatta kwa Aromatic Aromatic nayo nagiyingirira mu kaseera ake era nga sinnafuna nnyo mirimu bikindyawo ndi eno kati nga waliwo obulimu bwe ndiko oliko bwe sibanyonnyoddemu awo naye nga ndi on and off ndi on and off so nyingira Aromatic natandikira ndowooza mu movie ya Kebisebuka naye bwe muyingira awo like what inspires you to join Aromatic by the way okuzanya yali it is a passion nga mpulira njagala nnyo okuzanya no tewali nno nakyamaanyi kiri awo naye nga mpulira njagala nnyo okuzanya njagala nnyo okubeera nga oba kunyonyola ekyali no even how can describe it but nga kuzanya just ekyo nga kye nsinga okwagala nga njagala nange neerabeko ku TV nga mbe wow that is me ya ekyo kye nali nsinga then of all groups why did you choose Aromatic ye yali amanyikiddwa by then nze nali simanyi nti waliwo maze kuyingira industry nimanya nti waliwo kampanizi nyingi ezizanya movies nze nali ndaba Aromatic kuba nali mpulira nga abo bannampija then Diana Nabatanzi nga be bantu be mpulira nga simanyi iyo nsinga simanyi nti waliwo n'abantu abalala abantu be nali mpulirako ndowooza ba Moshema and simanyi ne bangamba yaba corporate nga sina nawe ntandikira but Aromatic nga niwo manyi offices weziri nga nina wensobola ntandikira. Yeah, that's why I chose Aromatic. Your first project and the reception. First project yali Kebisebuka. Nebampa gundi ya ngoli matron was it? I'm forgetting it. Loli yali aka twali student. No, nalinga matron wa gundi eyo. Yes, gwe bajimpa role teyankaluubiriza. Why? Nze mbulamu bwange era ekyo kye nakola I don't know simanyi director ngeri gye yakirabamu kubanga nali mupya nze mbulamu bwange njagala nnyo okubeera n'abantu ng'abantu abo bakyusa obulamu era nze teri muntu ambeera ku lusegere nga era bw'omudaba nga toyina nnyo value gyongatako sikwesembereza nze n'abantu abamu tebaagala kubeera nange lwakajanya nti nze njo mbuulirira yatera nkubuulira amazima nga muwala munnange nze kinyiza nnyo okulaba omwana omuwala nga yeeswaza omwana omuwala ng'akola ebintu ebitajja mu myaka gye omwana omuwala atayagala kukola nga ye asuubira nti agenda kutuula awo esente zimusanga awo omwana omuwala n'alowooza nti the only option gy'alina okulaba nti akyusa obulamu bwe genda mu bufumbo eyo teyandibadde nga nsonga eri abakyala bonna abali abandaba abawala bonna abali abandaba abasajja mujja kusanga nti abasinga ba degrading abakyala lwa nsonga abakyala tebeefuddeeko kitiibwa kyabwe kirwanirira gwe bw'onoobeerawo ng'otuula butuuzi osuubire nti buli kye weetaaga ogenda kukijja mu kusabiriza we zikubulidde gwe asabiriza ate abakola bo bagenda zijjawo nabo zijja babulako kuba gwe asabiriza zikusanga awo naye nabo zituuka ne zibabula so n'abantu bakwetamwa nze njagala nnyo okubeera nga buli kintu kye neetaaga nsobola okyetuusaako
Nti oli ne bwaba yandiyagadde chimpa nemebela grid day nti kino nino kukifuna nenga sina wentandikira nze buli kintu kye neetaaga mu bulamu bwange fona awo nsobola okyetuusaako era kye sisobola kwetuusaako sinna kyetaaga nnyo kiri awo naye buli kye neetaaga fona awo I can afford it era ekyo kye nandiyagadde buli mwana omuwala abeeko kuba buli omu fine buli omu aba ne goals ze ez'enjawulo tetufaanaganya nti nze Rose njagala kubeera na business ng'etambula eriyo eri omuwala omuwala ajogamba nti nze njagala motoka me in my life I don't compete nze si competing n'abantu I compete with myself okulaba nti obulamu bwange mbukyusizza mbugye ku level mbutadde ku ndala kubanga nze ndi nze muwala mukulu mu family yange oba nze first born in my family. So kitegeza nze mbeera example eri abato. So ntoba nnyo okulaba nti mbulamu bwange nina change. Buli lunaku nina change. Nze kyekyo kye nagamba na watwako si bantu gye balowooza. Si kye balowooza nze era ebiseera ebisinga nze nina emikwano mitono nnyo. Ebiseera ebisinga mba nakola ekintu newala nnyo okwebuuzabuuza kuba bana idea y'okusinziira ku ngeri ebintu gy'abiraba. Nze bwe nsalawo ne ngamba nti kino kye ŋŋenda okukola. Ne bw'ojja n'oŋŋamba nti nedda. Nze mutima mpulira kye nkola ki? Kye njagala abantu banga no, totandika beddings, kola engoye, industry gy'olimu bamba ne baga no. Ekyo si kye njagala. This is what I want. Nze sitera nnyo by the way kwebuuza nga nakola ebintu, ebintu ebimu nsalawo nga nze. Kubanga kimanyi nze era nze muntu nti ne bwe mbeera mu relationship sijja kugamba nti mbadde mu nnyingi. Bwe batalina kye nnyongerako sigibeeramu. Ekwongerako yeefaanane. Ennyongerako nsuubira omuntu gwe ndi naye nti at least miezi mukaaga nga tukyusizza ku obulamu nga tulina step gye tweyongeddeko. Bwe tuba tubadde nti tubadde muzigaawo tetulina ke tulinawo nti nga tutandiseewo kabi. Relationship oweerawo nange embeera wange. Eteyongerako yeefaanana etya? Eteyongerako nga mwenna muli awo nga bwe mwatandika era bwe muli. Mwe kennyini temulina step gye mututembulamu bwammwe kulaba nti oba boba musobola obeera mwenna financially temwina kye mweyongeddeko no ezo so you just pull out just like that erenze omuntu relationship njiyingira mugamba bwe tuweze myezi mukaga ntuna kye tukyuseeko kitegeeza kunze nawe okulika atalina kubeera na munne nze additional value kintu kikulu nnyo gye ndi nze ne bwaba musajja teri yali ankwanyeko obogo nalimbaddeko naye nanga nti oyo mwala bwe natuuka yangamba nga kimu kugenda ku beach sima tugende ku outing sima tugende wano nze omuntu atalina birowoozo binzimba siina kye mwetaza mbulamu bwange njagala otuuka ongambe nti Rose ewantu wano eno business eno gy'olimu tugikole tuti tuyiye tuwongere mu kino amasaaga tunuze walala nenga ina kyakoze oba ngamba nti tukolebwe tuti business etambule tetuuka kungamba nti oba ne wiiki tugende tusuleko ke Dubai why what is the meaning of me sleeping in Dubai atenzire wano nsibe enjala what is the use of it tetekina nze kyekingattako okusula Dubai it adds no value kubanga n'abantu benyini abakula abantu baagala alinawo tebaagala bantu banaku zikyoba nagenze nze si competing na muntu oba gw'oguza emmotoka it is okay gugula motoka yo nze kino kye njagala nze era competition tepushinga kola nsobi ninda sijolimu erimu ebirabiwako erimu okwogerwako erimu showbiz tolowooza nti you're in a wrong industry nze ekisookera ddala abantu abanjogerako sirina kyabakolera era n'ebya showbiz nze sibiriimu nnyo era nze obulamu obwange mbutambuza nga bwe mbwagala so singa abantu bwe baagala bwe mpulira nga kino kyekimpa emirembe kyenkola bwe mpulira nti kino kyekimpisaawo sika I don't strain my life to something that I cannot do bwe mpulira nga kino sikisobola nti kati level yange eri wano ekyo kyenkola sigenda sayimu okutuuka kola bintu bye sirina kola te public neeswaze olw'okuba nga nti njagala nfaanana ne bali levo yange weli sina kyuka kukola bintu nga oba Nampija bwabikola oba Diana bwabikola mbu olw'okuba tuli mu industry yemu nedda buli omu obulamu yabutandika lulwe nze nga bona I don't compete with anyone I'm competing with my life to say that I change okuva wali bwe nali ndi okugenda ku kifo ekiddako nze buli mwaka competing nawe nze buli mwaka nsetinga goals ne ngamba guno omwaka kino bwekiti ne bwekiti nina okubeera nga nkimaliriza era no business teyava mu kkubo ne ngamba nti boom sente ziguddewo awo no nakisettinga ne ngamba guno omwaka nina okubeera nga ntandise business
nenchirwana ko naina mwe biroto ebisukawo wadde bimu byagaana ne sigala mpushinga sigala mpushinga kubanga biroto tebigwayo okulota tekugwayo so I'm still pushing because I still have a lot of dreams business eno njina ekiroto ekyokujigazia okusinga ko wanenu so those are the dreams I'm chasing I don't chase competition kati katugwa mwala ali eyo andoza atenga tunato kumfundikira interview eno inabyo yizemu ebisele bisinga abantu muko pitinga ne bemulaba tomanyi sente jazijja tomanyi ngiri jazikola mutomanyi obazi ino batakola chita zilina competition entu fiandi badde wakatiwo nawe account yange nalina kakadde kamu last year esazi nesoyo kuzituwa obukadde busatu ne wobongo kyatambuza bigere mu mutima gojja sigala ngo oli musanyufu omanyenti naye nda bika improve nze saimo tali kintu kinyumanga kukwata mitwala satu ngago waje koledde noge na supermarket ne we shopping le bintu nga tolina ko bunkenke enteri ye yazimpadde atandiko kukubira amasimu akumaleka emirembe bigamukirira byoyinzo okuwanga okunga ogattako byoyinzo okusindikira omwana owobuwala abali because the kind of lifestyle jibaloza anti yeri kese naku zino ndi gwenyikola kumugwa kukola gumugwa kunyirira ebirala bireka abana bajja ebyo biwomo sirike otulugunyiza bwerere bitundu bye byekyamo tuswaza na buswaza ngo omwana omuwala era nze abantu abalina endowooza ng'eyo simanyi na kumanya era be bato batuletedde okutulowoozesa nti ba celebrities babera mu lifestyle bwetyo tebakola babera awo bebuzaabuza aba abantu bwe bati abatinitini abatulimu be batuletedde okutwonoonera erinnya naye nze kati nga wano bondaba enkola ne KBS eno business naye weri Rosemary Weddings at the same time na Romantic at the same time nali naddayo kusomera kwa advancing kubanga nze kiroto kyange kyali kya kusoma kugenda ku university era bwe nalaba nga nina obusobozi obusobola okwewerera n'enzirayo n'ensoma ebyo byonna ebintu ebiraba bina eri abantu abeesaasira ngaagamba byonna sijja bisobola bimalako emirembe naye bwonna obudde ate mbufuna ate byonna n'embikola ate byonna n'ebitambula so abala bajemu okwesaasira bajemu embeera y'obutaagala kola bajemu embeera y'okulowooza nti obufumbo bw'omusajja yagenda omukyusiza obulamu omusajja naye kakusange ng'olinako w'otuuse Simon nze nkimanyi kikunyumira nnyo okusanga omuwala ng'alinako waali nawe ogamba k'omuyambe ng'otandikirawo aba akuchallenginga ne togenda kumusanga njagala tandika bizinesi nga naye kenyini bizinesi gyatandika utagimanyi nga talina nakyalagawo nti oba kiikino nga ne byatandikawo tabitegeere kati ogenda muyamba otya naye omuntu bakusange ng'olinako w'otuuse naye akukwatirako naye akukwatireko ng'akulaba nti ne mayindi yo omanyi n'engeri gye tureasoningamu ati tayimuzi yewa abantu ekyokukola kubanga mulimu omuwala gw'otuukako ng'emboozi zanyumya n'ogamba really nga ye emboozi ze eva smart ebbaala bweriti ebbiiki bweti nga yamanyi buli bbaala ne waitress wamu ne waiter wamu buli biiki yagimanyi buli kubo yalimanyi erikwatawo erikyakalirawo amanyi omwenge wawe guwoomera ne wutawoomera ebyo byonna byonna kati nga kugamba ne bwakyuka eri omusajja ezemboozi zatandika nazo ensonga lwaki wesanga nti abasajja abamu babeera nabo a short period of time nga muzudde nti mindset ye si buli musajja tekigendererwa kye mbulamu kiba kya kukwebakako amala akole ki agende mulimu abamu ajja n'endowooza ng'agamba she can be my future wife naye bw'akutuukako nga nawe endowooza ye mufunda agamba oh, for the case of my children sisobola kugenda na mukyala ng'ono nga nze bwe ŋŋamba nti for the case of my children ono musajja sijja mwagala kuba mulimu omusajja gw'otuukako no character wise nga even the thinking capacity tekolera nga kifu nga mufu nze kati we natuuka sikyagala musajja nti mwetazaako ssente sigambye nti njagala banaku bali eri neetaaga omuntu ng'alina wagenda okunnyongera nga financial ate tagenda kubeera nange nga feelinga inferior you know bw'obeera n'omusajja ng'omusinga ssente there is the way they feel awuliranga gwe omukyala buli kimu kyokola kirabanga competition buli kimu kimukwasa entondo so omuntu waati aba muzibu okumalako naye by the way lwakuba nti mukama ono wabeerawo imbalances naye omukyala teyandifadde na musajja gwasinga ssente ekisooka respect eba nzibu nnyo kyagala oba kigaane respect eba nzibu nnyo kubanga ogenda wakuwa respect olabanga akumookinga so kati omusajja oyo oba omukaluubiriza oba omukaluubiriza so bwe kiba nti sikyetaaga muntu nti mwetaaza ssente kitegeeza ebirowoozo byekintu kikulu
ino banga ina chagatako. Aha, chitegeza character wise, nacho chintu chikulu. Si kubera mbantu weno yogerera wagulo, yogera toli mukawowo, olyo swankula, tuli mbantu. Lekana tu. Weronda nyo mwana gwa notoluberi kono olufi. Kati echo mukama nasonyo okuba kubera onja kubera onesigena kugenda na faji. Njagala nnyo omuntu ng'obwongo obwo. Waliwo ekigole kibagamba namwetereereza. Namwetereereza, by the way, waliwo emyaka egituuka ng'oyo tebakyamutereeza. Akyaterera. Mulimu bana bavubuka 18, 20 biki osobola tereeza. Naye kati emyaka egyange tegikyasobola kudetinga muntu wa 20 years, wa 22 years, kitegeeza nina tandikira mu 30 and above. Oyo omuntu oyo baba tebakyamutereeza. Nanga nesimbamu okuntereeza bana. Eizo oba wayonooneka dda. Obanga tokyakyuka ng'oli awo. So, ate n'ekyokutuuka mu bulamu bw'omuntu ng'oyagala akyuse adde jo obulamu nga bw'oyagala ebisabisinga oba omukalo. Ayinza no pretending, ate pretense can't stay for. Aha, tetesobola kubeerawo, so kijja kutuuka ekiseera aggyeyo true character eyiye ng'omuntu. Omubeerawo nga mwembi muli awo mwekaluubiriza, mwekaluubiriza. So, kyandibadde kirungi nti mu bulamu bwo ng'omuwala. Kola nyo, buli muntu anyuma nga alina muko kusenga. Alina muko kusenga. Abantu abanaku tewali abaagala, nange kenyini sibaagala. Ayagalwa nnyina. Nange kenyini sibaagala. Era mu mikwano gyange abantu abanaku tebaliimu. Tebaliimu kubanga nange gye nava tasaagala onzizeeyo. Saagala onzizeeyo. So buli muntu yandibadde wonna waali, wonna w'asinziira. Buli muwala ali eyo. Fuba nnyo okulaba nti at least mu nsawo yo. Muwaleti yo ogenze autu church kulise byokulya ebyemitwale 10 autu nga muzawo tayina muyadde mitwale 5 omusajja boyefula okolote bana ayatu natanga kuba kubali mitingira anti gula mnange ebiri jenne na munsawo bwoba manyi tosadde kubera ne mitwale 10 munsawo omusajja abakutwala mu restaurant eyo kusasula mitwale 10 mugambe nedda awusagalawo Nze kati saimo kino kiringa kya busiru naye nze ngenda out naye nga making sure ebyokulya byende asobola bisasula. Weema maali zangu zasula. No blocking embuzi. Anything can happen. Siganye nzisigame nti abakazi ate bajoga abasajja. No. Naye mu bulamu eno buli omu akulira wantu wanjawulo. So kitegeeza n'endowooza ye. Tezisobola kwatagana na zizo. Abantu bagamba nti this financial independence ebeera biza the advantage they use. Of marriage. Chitufu chisobola okubeera at a larger extent nti kya affecting mostly abantu nga sente oba tugambe nti sente abazira by'obukulu nezi nga it's of a much excitement nga kuba ne bwaba musajja sente bwazifuna obukulu atukaluubiriza mulowooza mubalaba ne mawulire mubawulira. So omuntu yena bwafuna sente obukulu naye omuntu nga ze akwata ku sente ze kati saimo tewakyali kintuka kuyisaamu muntu maaso. Nkuzenziraba. So tewali kintu kyamannyo kindetera kuyisa muntu maaso nze ne ku mulimu ensi abantu benkola nabo. Nze oli ne wajja ku tebe yange nga wawansi atya. I don't disrespect people. Buli muntu muwe ekitiibwa mu mbeera ze abantu oyinza okuyisizaamu awo amaaso omwana wa minisita ng'agenda kukyusiza obulamu oba minisita yennyini obulabu mulo tomanyi abantu bakyuka so nze buli muntu muwe ekitiibwa regardless of the age of the looks of what I respect each and everyone kino ne mukama wange owaromatic asobola okukiwitinesingako I don't disrespect people. Era buli muntu ne bwajja nga togonda goli wa waggulu nnyo nze I cool down because I lose nothing cooling down I lose nothing siina kyenfiirwa so nze oba ompisizaamu amaaso oba onkutta otya sisaa kuvuma era nze nkusabusawe nze nkugamba bugambi kyomba nina okukola bw'oba okitwala oba tokitudde it is upon you. Kale emboozi eno looza eganyudde so far what is the reactions okupromise so far. Mwami Saimo kya mukisa mulungi abantu batwagadde omuzannyo ogwo bagwagadde abantu batutegedde kuba buli woyita owulira nti abantu bagwogerako tosaba beera mu kitundu at least muntu omu babiri basatu ne balema kwogera yes yuli ka madamu custodian wuli madamu custodian oba osobola okuba nga watambudde ne banna abalala abaromatiki ane yuli promise yuli ani you know so abantu bagwagadde mbeebaliza ddala
tubebaza okutuwa omukisa okubeera nga batulaba kubanga si kyangu kubanga mizannyo mingi nnyo egiri ku YouTube channels naye ne balondawo egyaffe ekyamaanyi ekyo omuntu eyewaayo okola ekintu ekyo naye ndowooza naffe kye tubawa nakyo kyekyo ekifiti nga muki kye beetaaga. Asofa ku bye wali oyagala okubeera ng'ogenze ku screen olina bye waalabyeko? Nali by the way kino I don't know whether I'm supposed to say it or not, but let me say it. Nali njagala nnyo okubeera ng'abantu nga I'm recognized, but bwe natuuka no. Erinnya lino zibu nnyo nga tolina ssente. Nze neetwala mu kaseera kano nti sirina ssente. Kubanga abantu buli w'obeera batuuka okumakinga uncomfortable mu bitundu ebimu. Ate nze nganza omuntu. Njagala nnyo obulamu bwange okubutwala nga bwe mbwagala. Ono akusongamu, oli akusongamu. Nze mpulira ebisa ebimu nga kinkaluubiriza kubanga mba njagala mbeere wantu nga mpulira ndi comfortable. Ekintu ekimpa emirembe nze siswala kubuukirawo booda neŋŋenda mu kibuga yonna yonna nentambula naye abantu babeera yuli. So semanyi abantu webakitwala but celebrities also have life. Tetwagala te public etukake bulamu bwe tutakola ki bwe tutaagala. So nayagala erinnya fine ŋŋenda ndifuna naye ate litandika obwokuba nga likaluubiriza. However, regardless, tutambula mpola kuba mulinnya mwe muva side eri eya finance somehow nyinza okuba nze sinatuuka but somehow it can help you era nga abasinga kibayambi but I'm also still moving I know with time God will do it for me. Kale kusema official njagala kuta kugunize remarks zezisembayo mwami Saimo nebaza okunkyazaako waneno ku Saimo official. Ngenda kusokera ddala okwebaza abalabi ba Aromatic Entertainment abatulaba ku YouTube channel zaffe zonna Trust Films wamu na Aromatic Entertainment. Mwena gye mutulabira ne ku Saimo official mbasiimira ddala mwebale. Then ba clients bange yonna bane gye muva amavivi ku ttaka mwebale nnyo okumpagira bannaaye mwebale nnyo okumpagira wano ku Rosemail Beddings abampagirira ku side endala eri eya TV nammwe mbeebaza amavivi ku ttaka mwebale nnyo mukama yali manya kyalibaddizaawo neeze simanyi kyakubaddiza mukama abampeera omukisa naawe mwami Saimo mukama akumpeera omukisa bakama bange mukama abampeera omukisa kubanga be banfudde kyende. Kale tugenda kusuka olunaku olwaleero mubeere bulungi omugiramu okubanga bategeeza Axol and Security System abagamba nti banoonyeeko ku nsonga eza sola zonna ze weetaaga abanafu aba Arapex Stellar Adhesive abatunda cement owa styles cement as part tiles era bagamba nti nabo banoonyeeko okusobola okubeera ng'ate omanya ebisingawo then ne mbaddamu abantu be South Africa ngenda kuzomeza 2022 temusuwa Afrigo Band egenda kubeera awo e Sandton bayita batya egenda kubeera e Sandton Imperial Wonders Stadium awo mu Conference Hall jangu obeere ng'ate obeerawo bagamba nti okuyingira zigenda kubeera runs lusanvu VIP zigenda bera runs 15,000 VVIP zigenda bera runs 25,000 kale banoonyeeko obosa kubanga tandika n'okubookinga table mwebaagala kubanga ate mubeera mu nsonga eno osobola okubanga obookinga table ate embeera nebeera ng'eteekutambulira bulungi kale kigenda kubanga nsukka wano mbeere bulungi.